Farida Nantumbwe bwe yalemereddwa obufumbo bw'amazeemu kumpi emyaka 20 nga n'emu ku nsonga eyamunyigiriza kwe kuba nti yazaala abaana bana nga Bannamagoye yasazeewo okujja wano ekyengera mu galagi eno gye baamupangisizza. N'angamba nti yeggwe anemeddeko tolina wamu tosobola kugenda wamwe. Igwa nemeddeko n'ebyana by'olina si byange ebyo Bannamagoye si byange nze sizaala Bannamagoye. Omusana nga Bannamagoye abalala abagubakosa n'abaana bano gubakosezza era olususu tolulabika bulungi. Kyokka ye okusinga asinga kweraliikirira kyakubaliisa. Okusinziira gye nvudde wange n'abaana bange bano mu butuufu abaana bano mbajje mu bayise mu ttanuulu. Ekirala ekimuba by'omutwe kwe kusoma kw'abaana bano bagamba nti ow'emyaka 10 ali mu kibiina kyakubiri wadde nga ttaamu yasembyeyo tebaasomye. Abalongo bali mu kibiina kisooka n'omuwala mu nasale. Bazze nga bataataagana mu masomero. Oyagala kubeera kubeera ki? Nansi. Oyagala kubeera Nansi. Lwaki oyagala kubeera Nansi? Ono kwateeka n'omutima okumwawanika olw'abaana be baagamba ti atya nti abantu ab'ettima basobola okuba saddaaka. Kati mu budde buno mwe njogerera eriwo abaagala abaana bano nga babaagalako nviiri, omulala abaagalako njala. Kwegamba ebiseera bino kati ate ndi ku bunkenke sikyalina mulimu gwe nkola wadde n'ogumu lulimbadde embuzaabuza neneeyiya neneeyiya. Naye kati sikyasobola kuba nze kati situlite w'abaana. Bw'ogeraageranya amakaga n'ekyengera n'agamba nnono gwe twasanze gayaza enjawulo yeeyoleka lwatu. Mama Liza alina abaana basatu nga babiri ku bo Bannamagoye. Ekirungi n'ali ne taata we ee bwe yamulabayo teyafaayo. Ndegamba tofaayo naye mwana ng'abalala tewali buzibu. Kyokka afubye okubalabirira era enjawulo yeeyoleka lwatu. Omukyala ono ayitibwa Nisiment Scovia twasanze ajja muwala we ku ssomero atubuulidde nti ekyamuteesa ku ssomero lino kubanga lirina obukuumi. Ensusu z'abaana be bano olaba nga za njawulo. Ekizigo ekibakuuma obutakosebwa musana akigula 70,000 era nga kimalawo omwezi gumu. Kale bakwegendereza buli saayo n'abayitaaga obwe ng'omukuma akuma tagenda musana. Bagenda musana gumukosa ne gumukubako kale kyuka. Ate n'ensiri bwezimulumako olaba azeeko binaki obintuntu. Muwala we Liizi ng'ali mu pitu yamugulidde gaalubindi bwe yakizudde nti okusoma ku lubaawo kibadde kimukaluubiriza engeri gy'atasobola kulaba wala era nga yaziguze 20,000. Katasoma bulungi nga tawandiika taakopolola ku blackboard ekintu kyonna ng'osanga ifizi leta B ng'agikoze mu D leta E ng'agikiise naye kati tebatulagirira kugula giraasi ezo nziiza kumuyamba. Awaka wano Liizi abadde tannafunawo mbeera nzibu ey'okusosolebwa ne ku ssomero gy'asomera mpozi eyo mu kkubo gy'atera okuyita abantu gye batannamanyiira abantu abalinga ye. Ab'ekibiina ekirwanyira eddembe lya Bannamagoye baagala ebintu bye beetaaga ng'ekizigo kino bigibweko emisolo. Kwegamba balaba ebizigo nga bino babitwalira mu bino kwegamba ebyokwejalabya bye twandiise emisolo gyabyo n'okulinnya gy'alinnye. Neffe gye tuli buno bwe bulamu bwaffe lino ddagala kati tubadde tusaba ng'emisolo emirala bwe gigibwa ku bintu ebirala ebiyamba kumalagala gesijja kumenya n'ebikozesebwa ebirala olw'obulamu bw'abantu naffe batulowoozeeko mu mbeera eyo. Baagala wabeewo okwongera okusomesebwa abantu ku bikwata ku bantu ab'ekika kino. Omuntu ayinza kujja ngawo n'akubuuza ono naye azanya tebeebuuze. Bannamagoye ava ku ky'okuba nti olususu lwe terufuna kirungo kimala ekyo kiruddugaza ng'embeera eno ejjirako obuzibu bw'olususu okubeera oluzibu okulabirira n'amaaso okuba nga galaba kumpi. Ekibiina kya Africa Albino Foundation Uganda kirina bammemba 300 okuva mu ggwanga lyonna era nga basuubira okukuŋŋaanira ku Uganda Museum ku lwomukaaga nga bakuza olunaku lwa Bannamagoye olukuzibwa mu nsi yonna. Irene Namyalo, NTV.